feko sige njara kola enviri kola figa genda mu gym omusajja ajja kubeerawo ata okunywesa akapale n'oli enva n'ogamba zino enva sitayiro ki naye ate wali waŋŋambye ge tobadde tukalawa naye mukama wange naŋŋamba enva ezo mu kuwooma okombadde sepiki mono okwo kwe kuba abasajja bano abaonuuna wootameroni ate omaze okulya enva nga zivudde mu kapale lwaki tokola engoma nawe Masaka n'ogwa ku wootameroni n'owuuta ogiwuutidde mu sepiki ogiwuutidde ku sowaani awo ng'oddayo ng'owuuta wootameroni yennyini era ati w'odda yekka n'olaba ng'olinamu omwoyo oyo oguwoota wootameroni manya kye bakoze ate naawe tetuliku sonyi muno ssebo omusajja yenna ogenda ewantu ng'oyagala okuwuuta wootameroni olumaze okuli oli mu kuwuuta wootameroni zino ez'Masaka baziyita otya siteegi y'ebbakuli ojjawo oti n'ogamba oviiramu ku siteegi y'ebbakuli awo manya nti bayinza okubeera walidde akapale. Anayi waliwo bwe bagamba nti wabbye naye wabbye endeku wagenze n'endeku si papa bamwongeddeko emisango emirala musanvu era nga bagamba mbu yabbanga n'agula emmotoka ez'ebbeeyi aloga si papa akyali ku mapeera waggulu yeereeze ali ku mapeera waati awuuba ensigo Come to me, papi. Let me get some good love and don't let me cool, baby. Yo, what's up? Don't turn in an alumansi Uganda sweetheart out of Sudru music. Na kumi na msambu December, tugenda kuwera uku Jolene Garden. Na tu celebrating Gadizi Nats Galiwango charity show. Sente zone zigeno kuvamu za kuyamba vanawe kuzizuwa familie. Muje tuni mluamu, nenda bako vile nyimbe za kavi, alimbi vanjwe, vali. See you there. It is the final channel, be in the know. Ngabuli jo tuwa update sezenja uro. Ona kuruwa lero, na katuwa yuku maulire. Nga buli job bwe tutera okukola naye nga n'ogugali brief si analysis siki mawulire wulire nyongera bajukiza ti Biva Organic basanga wali ku Lubaga Road Access Building Dr. Senjobe gyali nyogenda yakujjanjabisa eddagala eryaffe ery'obutonde gyolink restaurant and bachileka gyolink basangibwa maaso ga Shell gyolink omwezi guno nga 17 bali ekivuulo ekyokujjukira Dizzy Nuts kasooke mbayo drop eno ebalaga kwaba abayimbi abamu kwaba bagenda obeerayo Mickey One himself in person. Yaman, Eranga Babusa, Tamara Vilanakozoma is in the Kumina Sambu December, Nanga Kugata Kuba in the Abalaba Kabivanti, Nyo, Tujao, Namana, Tujabuza, Business Galiwango, Mirimija Kolamo Industry, Atuk fundraising, Girabanabe, Yaman fundraising, Girabana, you are so look for nature, Kuliba so look soma. Yaman will help one another. Man, it takes nothing from a candle to light up another candle. Well, this is Super Ice Cream Master. Mickey One, rock it, bad. Oyo Mickey Wine sulu bada Mickey Wine ajja kubeerayo nnyo okubeera nga akola ki ayimbirako omwana mulenzi wa Dizzy Nuts okubeera nga bakola charity show okulabirira abaana b'omugenzi Dizzy Nuts Haji Kivumbi musomi wa dua gowe naali eyo ng'olina ebizibu ebyenjawulo mukubireko ku namba y'essimu eyo abenga asobola okubeera nga akuyamba mu ngeri emu oba endala katandike na Zari avuddeyo n'agamba kino kye bayita okubeera mu love love. Ndoza byonna bikola. Ekigambo ekyo bakisoma love. Bakisoma love. Katukisome LOVEYOU. Okali kayimba kani mpozi. Zali avuddeyo n'alumya abantu n'agamba ku lutaaya gwe yafuna. Yayitafunanga musajja mu nsi yenkanadde lutaaya. Oba lutaayaazi. Awula Zali. Zali lya bintu byo bwageza amatamatama yenna awulira agezi ettama lwa mwana mulenzi lutaaya bantu bamudaawa ku social media yagamba waayi bw'ofuna akatoka kuzzaamu omusaayi lutaaya ndowooza omulimu agukwasaganyiza ddala bulungi nnyo waayi bagamba n'enkulu enywa oli waddembe teri yayinza kugaana kunyumirwa bulamu kavidiyo kazali kaako ng'abalaga nti no ye mu kunyumirwa ekintu kino
agenze kumutendera oguddako. Ani sogeja. Mtama nilaba. Anti ntandikira kutama. Nembe ne wadde minji. Owa mwami lutai minembo mpa minji kuwanga. Ana mwe kamba wule chibaita peace of mind. Kamba wule chibaita peace of mind. Echo. Nebo kolote. Ogeja nebo batoli abechi. Minuta yave nabyo kola yonge na nyonge la mu dozi byonna byokola kuba binkolera binkolera abali baloga kati bali eyo basaba refund era musabe refund sanyo chali lina sanyo chali lina mugende musabe refund musabe refund kati sanyo chali lina nga tukyali mu love love owa love. Wala akatamika na akatambude ku social media onako olwaleero. Kamenya omutima era ne kanneraliikiriza. Mpulira ntya n'okulya kati mu restaurant oba okulya ekintu kyonna ekifumbiddwa omukazi. Oluvannyuma lw'okubeera nga omukyala ono baamukutte akatambi ng'addira akawale ak'omunda kayambadde. N'akajjamu n'akanyiika mu nva. Bwakanyise mu nva. N'atuma n'omwana leeta ntolereko enva zino. Oba abadde atoolerako mwami, oba abadde atoolerako ani naye bannaaki. Bapasita Abalogo ne bagamba seseme ebintu. Teebereza, ongambye oyagala kulya ku nkoko, oba oyagala ku nnyama, ngikuguulidde. Baana abakazi, simanyi naye waliwo, sajja daffe tetuli balungi nnyo. Waliwo omukazi waakola ekintu n'ogamba, naye kati oyo omukazi, baawo yakulabye. Kati oyo naye nga adda. Ngagamba omusajja yangobye. Akatambi akatambudde ku mutimbagano gwonna. Ekisooka ekyalo kikutegedde. Omwami wa kutegedde. N'ate kitulaze n'ebifaananyi. Bulijjo mpulira ebintu ebyo nti abakazi akamula juyisi n'akula obwoya mu nkwawa n'akoteramu. Oli kwata ekijiiko kiyise wansi omwami taajja kuwungira awo. Bannaye. Ndi munakuwavu nga nkola ne sitoole. Ndi munakuwavu nnyo. Kwanza usilinko wa mwaka fana njine ngama. Sinze ni ya mu restaurant. Ulila ni restaurant ya zimu zibikola. Tris. Akata ambia kukogela kochi. Uwa gotofu deyo. Enja miza nae. Tuliwa denga una ete yu wanga. Waliwa musajia ya imba akayimba. Hoya li musajia choyo. Naye mu video oli yaleeta enkoko omusawo omuganda n'amuwa nti genda oteeke mu nkoko we yajjula emmere ng'efuuse timba. Dani Mugula. Abantu abo baayimbanga ebintu mu lo oluyimba olwo baluyita ani? Gwe alumanyi luwandiike waawo naye bulijjo tuwulira biboozi naye tukakasizza. Waliwo omulala yali afumba mata. Ogasa na wanda mu amalusu. Tuli mu bintu bye Ebola, tuli mu kolera mu biki. Ate kati. Mwana abakazi mwebeerere mu naye kisuse. Kisuse nnyo kisuse. Temusobola kubeera ng'omukwano awo gubatuusizza. Wefe kosiga enjala, kola enviiri, kola figa genda mu gym. Omusajja ajja kubeerawo. Ate okunywesa akapale. N'oli enva n'ogamba zino enva. Sitayiro ki. Nahato wali wangambye gwe tubadde tukalawa naye mukama wange nangamba. Enva ezo mu kuwooma okombadde sepiki. Muno okwo kwe kuba abasajja bano abaonuuna wootameroni. Ate omaze okulya enva nga zivudde mu kapale. Lwaki tokola engoma nawe Masaka n'ogwa ku wootameroni n'owuuta? Ogiwuutidde mu sepiki. Ogiwuutidde ku ssowaani. Awo ng'oddayo ng'owuuta wootameroni yennyini era ati w'odda yekka n'olaba ng'olinamu omwoyo oyo oguwoota wootameroni manya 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 kye bakoze ate naawe tetuli kusonyi muno ssebo omusajja yenna ogenda ewantu ng'oyagala okuwuuta wootameroni olumaze okulya oli mu kuwuuta wootameroni zino ez'Masaka baziyita otya? Stage ye bakuli. Wojja woti n'ogamba oviramu ku stage ye bakuli awo.
manya nti bayinza okubeera walidde Akapale. Kyobula nze sigenda Bakuli. Bakuli si ye wali eri kirabu gye baziniramu. Nze kyoba sigendayo, sisobola genda Bakuli. Nedda, Bakuli nedda. Nedda, nedda, nedda. Era wentegedde nti nze ku kyandyanga mmere siryanga buwalo. Muntu akuliisa akawale, osibiriza ogenze Bakuli. Abe Bakuli, mbatumidde. Nze naye sirijja Bakuli. Era wenditandika okufuna ekyoyoyo nti nno njagala gendako Bakuli. Nga ntegeera era olwo lwe ndikyawa omuntu oyo. Nga ntegeera olabika wanyengedde akawale. Ha! Anna. Nti eyo tubyagala naye ate mba tubirira mu mmere. Musajja kuzimba lubuto. Musajja talina ssente yenna ageza olubuto. Byalya bye biyitirivu. Juyisi gonywa. Oli akakamuza juyisi. Nalaba kuno akatambi wamma. Nga akakamuza juyisi akatadde ati kasenge jambu. Akazi mwefuge. Si birungi ebintu ebyo. Tetuli kusonyiwa. Oba teoddugala. Trace. Olaba ddi obupale obuddugala? Ekirungo kiba mu kaddugala. Ekirungo kiba mu mbeera. Tekiva mu kaddugala. Kasoba oba katukula naye ng'embeera gy'alimu. Alina okubeera ng'agendako ewa Luyima. Luyima bwe babiddira ki? Ndowooza owulira amannya. Wabula nasoma Oluganda. Lwaki tebampa engule? Bali be Bakuli, bano bannaluyima, bano ba Luyima, osibiriza oli Kawempe. Mpozi oli yayimba ki? Akayimba akalimu ebyalo. Omusajja oyo mwagala nnyo, ye muyimbi yekka gw'omanyi mu Uganda, ditaakya. Ekiisi as. Mwana atukubira ekiisi as, teyasukka TikTok. Ekyali okwo. Anyway, katweyongereyo. Ata Kayima. Mwega kawo twakola sho. Presidenti ne Kabini Kayanja. Presidenti nangamba, omwana ono, tetwabiteeka mu video, naye agamba, mukyali ku muna, nti akute LGBT. Ne waliwo omuntu agenda okujjawo akole ekintu. Kayima teyakubyemu omujoozi. Naye Kayima. Kayima yakoze akatambi eyamutungidde ekyambalo. Omusajja n'alingiza. Azina ayawula ayawula. Omusajja nga alingiza. Tugamba omusoto oguli ku Kayima gubadde gutya ng'ate gwo gwa kala ndala. Kayima musajja mweru. Naye full figure atugamba. Bintu byonna mubikole. Jja kweyerusa naye waliwo ebitayeruka. Akabina n'omuntu wa wansi ow'ekikula kyonna twalabidde Kayima oba yadde ayambadde bulaaka oba kiki naye akatambikaako gwe weerabireko Kayima azina ayawula omusota gulingiza omusota ogwo gwe bayita kobula ogwa bulaaka kobula yennyini eyayuuya Black Mamba Black Mamba size nezawambanga kooti Black Mamba zawambanga kooti. Black Mamba ya Kayima yavudde yonge bojjo omukiri wetu ya Kayima. Naye abantu bagamba Kayima alabika naye yayingidde ku LGBT. So awo wetuli LGBT ge mawulire gamma agatambula. Naye siri musanyufu nandibadde nzija nga ndi mu bijaguzo. Okitegeera kubeera wano kugundi mu bwakabaka bwa gundi. United Kingdom bajogera bacha mu Luganda. Obwakabaka. Obumu bwakabaka. Obwakabaka bwe England. Obwa Great Britain. Nga ndi mu bikujjuko. Ate ntuukidde mu kwemulugunya. Omuyimbi wange omulungi ennyo Edikenzo bw'avaayo. N'akola ensasage y'ekivulu n'ajjuza. Bwamaliriza ate ne bamunominatinga mu Grammy Awards. Abanakenya tebavuddeeyo, babogo tebavuddeeyo complaininga, abatanzania tebavuddeeyo complaininga, abesudani tebavuddeeyo complaininga, Eddie Kenzo munnayuganda. Era bannayuganda be bavaayo ne bamusesebula. Kakati banange
okumanya nti twakubwa, okumanya tulina emitima emibi, okumanya bannange ne Katonda jali atula wansi n'agamba bannange biki bino bye naleeta ku nsi nga tatutegeera butegeezi. Abaana aba Kenya, abaana abaawa ne bajja ne bamuyozaayoza bannayuganda ne bagamba tekisoboka. Nga wangula atya, nga bamunominati nga batya mu Grammy Awards, nga akola atya, nga akola. Amaze wiki nga tateeka kaswaki mu kamwa. Mawulire amalala si papa. Anayi. Waliwo bagamba nti wabbye naye wabbye endeku. Wagenze n'endeku. Si papa bamwongeddeyo. Bamwongeddeko emisango emirala musanvu. Era nga bagamba mbu yabbanga n'agula emmotoka ez'ebbeeyi. Aloga si papa akyali ku mapeera waggulu yeereeze. Ali ku mapeera waati awuuba ensigo. Tuweta amazina gankimu nga toyagala mikira kukoonako. Naye ate aloga si papa yali ku mapeera waggulu waati awuuba nsigo. Nizo okuba nsigo za mipaapaali, nsigo za butunda oba nsigo zino ze bagenda okulima. Sigo za fene, za uba. Walio ida kunsigo ya fene tulesi. Mani, tuwali yange, sigo za fene. Na iwa nayo kusoma kuno. Kale wewe unye. Nge sigo ya fene, jetulia, ate tujocha mkasasiro. Na ite tuwali walako, tuwali yobi ruwa denga infection. Ensi katundari achaji agara, nga tulibada mburu unji. Nika tiyomwana abeda mnyumba, ya tayiro, tagu wako infection, taona senyiga. Tetwafuna ku bi COVID ebyo byonna. Naye nga nze nzijukira bulungi nga ebayokya kasasiro tunoonya ensigo za fene ne tuziteeka tunaziteekanga mu kakebe. Twazijukiranga mu kakebe. Buli omu ndowooza ewaabwe gwe ojjukira mwayokyanga ensigo za fene naye kye nzijukira walingawo bulubandi ow'obukebe. Akyaliwo. Bulubandi oyo yalinga mikebe kati ng'omukebe gwa bulubandi ogwo gwe tuteekamu ensigo ne zijjula. Netugalawo, netukookya, bwe zaabika, netumanya ziyidde, netulya bulungi nnyo zaawoomanga naye. Kangulayo ku fene ndabo basobola okulya ku nsigo ya fene kati. Njagiteeka ku sigiri kuba gaasi tasobola kufumba nsigo ya fene. So, si papa, bamuzizaayo omwaka, Christmas ne New Year, paka nga 17 January, lwali damu kooti. Baba. Omusudani teyali mwangu. Omusudani teyali mwangu. Kuba bagamba yalumba musudani mbu ate biki baloya bava musango. Kwegamba embeera tetegeerekeka. Naye eri ku sipapa. Sipapa ye bamuzizaayo. Paka nga 17 January. Kooti weriddamu okuwulira omusango gwe. Ate nga bamwongeddeko emisango emirala 7. Awo we tuli ku sipapa. Tuwe yongirayo. Eddie Kenzo. Taina kudamu kuyimba mu Uganda. Eddie Kenzo. Abaluba events. Baguddewo musango ku Eddie Kenzo ono. Mujukire bya festival. Eddie Kenzo festival. Bamuguddeko omusango. Era ne balopa ne ku police ku CPS. Ne bagamba. Yonaona ye bamulabiranga ayimba. Mu Uganda. Akwatibwe. Eddie Kenzo naye bamulabirako nga ayimba akwatibwe ng'emawulire agaakagwawo kati. Eddie Kenzo takkirizibwa kuddayo kuyimba mu Uganda. Awo we tutuuse. Ebintu bino binaggwa bitya? Kenzo alina baabaavu luba yakaabadde amaziga. Tujja biraba. Mwana muwala Shiba yamaze concert ze zaabadde successful Shiba. Bashibaholiki baabaddeyo ne baziraba. Banyumiddwa. Yabayimbidde. Jako. Enyambala. Shiba naye. Banga ku muntu ayambala n'obubina ne bulagalayini. Omanyi okunama kulimu ebika. Okunama okulagalayini z'embala kasu. Si kwangu naye Shiba ye yakimaze. Mwebale kumuwagira. Mwanaze nti munyumirwa nnyo byayimba. Era
tumuyoza yozo kutuka ku success eyo. Kuda final channel kuoba denyo ngelo baju kizanti biva organic. Dr. Senjobe walinyo ajja kujanja bisedagala lya fere chinasi. Genda yabenga kujanja ali ku access building Lubaga Road. Dr. Senjobe walinyo. Genda ho. Joli crossroad ani bachileka bakugamba 17 bagenda kuwa bajukira mwana mulenzi Dizzy Nuts ono yatomerwa emoto kanga aline bebe kulu ekirekao eranga maso ga joli ingi moto kana emukuba bali bagamba bachimye bebe kulu inatondeke chiwatule tondeke chiwatule ya dabiri mumukaga tondeke chiwatule jeri na yenga ku joli ingi bagenda kuwa bajukira Dizzy Nuts ono na 17 December kwere na nguwani kwe vampino kankutere wano abagenda okubeerayo ojja kuba obalaba vampino nafunye drop ye Mickey Wine injirina Rena na Romance injirina Jolink mugendeewo Jolink Garden zao mujja kubeera nga musobola okuwagira mwana mulenzi oyo Dizzy Nuts Haji Chivumbi musomi wa dua gwe wenna ali eyo nga olina ebizibu ebyenjawulo toyingira mwaka mpya na bizibu kubira Haji Chivumbi ajja sobola okusomera dua obengo sobola okuterera waliwo abantu Katonda be yawa amaanyi nga wogenda omusumba nakusabira wogenda faza nakusabira so ogenda ne waji Chivumbi nabira nga kusomera ku dua ebintu byone biterera mpola kuda final channel ku badon nakulwalero njongera bongezi badju kizanti mu subscribing mu likinge mu commenting mubenga da final channel mujisitula bulungi nnyo sija sukano nakulwalero this is the final channel be in the know we out.